nungi zili 15 ezakaita kusawa emu yakangwezi kona kula yo Big Bro Jamal wenju chichali wachali wabagaka wagana wao bao kana poza tena okwero gasemi yeko zomasanja mivure Mr. Pepsi Kaomera muri muti of course muchima yingi Pepsi bebate kamwe sente mu program eno kubera ngate kutambuliza dala bulungi mungeri emu oba endala of course libo omondi ne DJ Welba wakabi mwabale kubanga mutumbu deneno mu bintu byaffe mpola mpola ngate nkuwako kugawano na wali urugambo mba celebrities baffe abenja uro kemisera mumumanyi kemisera mchalo ono yakolako actually tubale tumumanyinga mchala wa Haji Aruna Mubiru yavuddeyo kubigambe bitambula mbu iranga yomu kwabo abavuddeyo inazi interviews agenda akola ku TV zenja uro ku programs zedi zenja uro kuba bloggers abenja uro ku bintu ebyenja uro navayo na gamba anti techi ekintu si kirungi tekiri ku muzuri okitegeera ebintu si tebiri ku muzuri eranga kemisero ono nkugambe ndio banku tandikire wa kubanga yenga ye kemisera muganda wange tumujukira nti abademo cream production production ya Haji Aruna Mubiru era bebamu abana babadde nabo ababadde mu cream production wabula Haji Aruna Mubiru tugezesa ko mufuna ku simu naye nga ta responding naye tunafuna tunaulira kigambo kye wabula kemi avudeyo nga awozanga Haji bwata mufaako Haji bwala bwa mtulugunya Haji bwamuwa bwatalya bwatamuwa mmere kyakulya Haji bwakola bwatya bibadde bingi kemisera bwayagezaako okwogera twagala kulaba Haji Aruna Mubiru oba ensonga zino aine kiki kyazogerako aine engeri gyayinza okubeera nga atutangazaamu mu ngeri emu oba endala kemisera muwala mulungi of course mukimanyi bulungi nnyo naye nga bwe mbagambye nti muyimbi aine ennyimba ze eziwererako ddala ziri ennyimba nga lafure ennyimba nga ttaano nnya mukaaga something like that naye nga kemi mbadde ngezaako okumufuna wano tulabe oba asobola okutukola ki okubaako ne kyatugamba okitegeera naye nga ye ng'omuntu wali kemisera yes yaimba nyimba nga sumagiza naimba oluyimba nga omukwano lugoye naimba oluyimba nga akagato yaimba aina nyimba nyingi aina enyimba eziwererako ddala wano bandaga nti aina omponyeza aina nyimba nyingi yatandika okuyimba kwe mu ngeri esagirira kubanga yali agezesa bugezesa Haji Aruna Mubiru bebamu abawala beyakwatako omusajja ono simanyinza oba mwagala bwagazi ku mutima Haji Aruna Mubiru kubanga alina abantu bayambye actually bemmanyiddeko ddala ddala bayambye abali ekyo kyebali because of Haji Aruna Mubiru ye Mary Butter okuva we yayimba ayimbye ebintu bye byonna byayimba nakati awali ayinamu omukono gwa Haji Aruna Mubiru kiriza obagaana Mary Butter ayinamu omukono gwa Haji Aruna Mubiru awali kale kemisera yavuddeyo n'atakaka ketuyita akaka n'abaako n'engeri gy'ayogera n'annyonnyola n'agamba nti no what ekiseera kituufu kiri nti Haji atulugunya Haji tampa mmere, Haji tampa budde. Oh, no, chimanyi Haji. Na yata haba chala, chino mchituwa denga chintu, namwe mubeleko mungato za fi. Katibu wenanga gwe musajja, gwe Haji. Ochitegela, bubanga gwe Haji. Then ingate, ebintu nga, gwe notaniko gamba, nti Haji akola bwati, Haji akola bwati, Haji akola bwati, Chiba chitegeza, nti gwe nga gwe Haji. Ngoro ngamba katibu mchala bweba gwe Haji. Kitegeza nawo ebimu byoyina okwesonyiwa kati ekyo kireke kigende abasajja era abasajja nga omanyi abasajja
Ochitegera mugana we kunali musamvu 5 5 muenda musamvu muenda musamvu noti musamvu 8 muenda 2 muenda musamvu musamvu muenda musamvu genda kuya WhatsApp edi musamvu 5 5 muenda musamvu muenda musamvu tekeko bakabwo osoko kubira ngate chintu chino tuchikwasaganya mpona mpona nainga tewera bila okusubscribinga Big Brother Uganda osoko kubira ngate chikwasaganya mpona mpona gendo subscribinge gena mu comment section o likeinge gendo sharinge sharinga information you know we edutain you for our Big Brother Uganda, you know, siwa kuwanti na atolu situwa tubikuwa, neku 97.7 Record FM, tuwa tubikuwa na efe, tuku edutaininga, tuku waking to each entertainment, atenga chiso mesa, ngachi igiriza. Na henga ku Big Brother Uganda, luachi nchi kugambe chintu chino, subscribing ofu na mu, orugambo lwaba serebu bobo, nabona, jetuluteka. You know, in that intiobera o tituka lubiliza wakuliliza hawa fe kubanga na yo social media platform ya fe ngeiso ulo kubira ngeitambula bulungi ate public media guayagale yobufuzi yomanyi fe haba liko tetuli mbia bufuzi tetuku wataganida yobintu yobufuzi aaa tetuli mbantu bantu bia anjiri bia dini bia bia mfuna bia music bia tulimu tetulimu bintu bia bufuzi na ye ate agenda ku channel ya fe jibaita channel ya sister Big Brother channel yibajita public media esobola okubeera ngegenda kukuyamba munge uje mu cream production bingi haji mbo abera busy haji ye officially ye avudde mu cream production kale naberanga nga yo muntu agamba ayagala kweta kulira abadde agezaako kubanga ye kwa sta, kwe gamba nga bambi yeno nyaneta ina muntu amutambuliza music mbu management ya Haji Haruna Mbiru ya Cream Production yali etambuza music wa Kemisera tetwala music we mumasu kati kye kisera yeta kulire ngo muntu avudde mu Cream Production officially tachali muyimbi wayo gegonno agaliwo ago munkubo na yenga tekigana anti kuberanga ebintu bino tugera ku confirminga tugera kubalabanga tumuleta tukonfirminge ne Kemisera nga bwayogera ebigambo byabe yogerere mpozi ati ne kirala Haji Haruna Mbiru nawa kuvaamu kigambo naye nga tugenda kugezaako okulaba nga Haji Haruna Mbiru tumubawa mu ngeri emu oba endalanga naye asobola okuggumiza oba okutangaza ku nsonga eziriwo abo nabona jukira bayimbi abayimba ku mikolo bayimba Haji Haruna Mbiru ayimba nnyo ku mikolo Haji Kemisera na yeye aliyaimba ku mikoro wabula yeche yeye murugunya agamba management oba manager we of course of which if it right to manya Haji Haruna Mbiru nti tacha atambuza music ngabo atambula abantu bano baagalana abantu bano bitufu tebiri ko kugamba nti oba kiki abantu bano bali mula avuwe twako motegeera not until Kemisera bwavuddeyo nagamba no I'm not in love with Haji Haruna Mbiru, no. Era no Rachel, A, B, C, D. Era, mpose mapegao, waluo, ebigambe vya vayo. Nga gamba, ye, ya vayo, de waka, ye, no, boba aliba ya Canada. Era tasobola kugamba kufuna. Juki la Haji, era Haji, nga wendaba nyonyo de mapega. Haji, avera mchia muami. Abusila mbuga mba kuwasa bantu bana. Kati abantu bana abu. Haji, avera anga, ebintu. Aina bi kwa asaganya mungere mu bayindala wabula kemi yenga ye kemi wabwe yakwate chintu chimuna agama nzisigera kubera wa Haji ndamuze music wabula chitagira oba bwavude mu production agenda kweyongera okuddamu okugenda mu maso ne music we amwetambulize yafunye management mpya aina musajja ya musigude akoye bufumbo wa Haji ali kuche kitufu oshitegere kiche jagalo mulekira okuberanga tumuno nyako okuberanga tuyinengere je tumukwasaganya na yeke nyinyi yennyonyoleko mu ngeri emu obenda lasobola okuberanga abulira audience abulira mwe bafanzi be abulira abantu abamfollowing kubanga obayimbi bamanyi era bayina following ya manyi kubanga baba goberira gwe chobo ino okumanya Haji Haruna Mbiru bamugoberira Kemisera bamugoberera. Nenga Haji nga bwena banyonyode aina tafali eryenjawulo lyatadde ku baana bano ku bayimbi bano ku buli ali mu Cream Production kwajukira Haji yali omu ku basajja bava mu Eagles Production. Ekibiina ekyo ne kisasika. Haji n'avaayo n'akola ekibiina kye ye yasooka okukola ekibiina
tuwa tuli awo Gordon ne yeyubula from the new Eagles from Eagles production to Gordon band tuwa tuli awo ate Geoffrey Lutaya navayo nakola kibina kye kibayita the new Eagles nebiberanga buli omu ayina ekibiina Geoffrey Lutaya ayina abaana be abaana abo mwe mwali Henry Mwanje abaana abo mwe mwali Grace Khan abaana abo mwe mwali ono omukyalo na omunyankola atamanyi Luganda yes mwerabidde mwerinnya awo naye nga atamanyi Luganda bulungi abaana abo mwalimu ngera bonga papa eyo the new Eagles ya Geoffrey Lutaya era nga yo weri ne mukyala we Irene Namatovu nkunyonyola ku Cream Production we yava Cream Production yafubutuka mu Eagles Production ajalo na yasoko okuvaamu nasula otawero navaayo ne ate the new Eagles nevera mu Golden Band Geoffrey Lutaya nasula otawero ne Irene Namatovu na wana balalala abaliyo Golden Band nefubutuka mu Eagles Production nestuka nga yo Golden Band yo yubudde eno ye ya Haji Musa Kavuma Keti nga papa Sambisa Kisemakula Ronald Mayinja Catherine Kusasira abo njogera kuba director ne Seru Gafredi abo biba director omaitu watu ina wino waffe nga tumumanyi mu entertainment we don't want to give you false news twagala kuba wa mawulire agoge nyini gwe gwomanyi nga nkuletere kintu kino nkikulukira okuva eri wange kivudde Haji bwakola Haji Aruna Mubiru bwakola Cream Production n'atandika okuyisika abaana mwe mwajira ne bakemisera kemisera ne banaba grooming ne bayimba ennyimba zaabwe ennyimba zennyini nnyini nga ze nabawaddeko ng'olaba kyekyo olwaleero kemisera agamba akoye era avudde wa Haji Aruna Mubiru nga nakyali memba owa Cream Production kale no yoyo wolokoso wo mu ngeri emu oba endala okubeera nga ojjekumirako webali kubeera ng'otumbudde of course okimanyi mu ngeri emu obenda nti ebintu bigenda babi